Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Bannaye, njala oba obansekemu banyumirwe. Ebintu ebimu mbitunuulira naye njala tubyetegereze nnyo obubonero buno kyebutegeeza. Mulimu obubonero butambulira mu buliwo, n'obubonero butambulira mu ndooto, aye n'obujja ng'okukwata obukwasi, naye nga bubonero bwa lubaale. Omuntu osobola okukwatibwa ng'olinga ng'eyeebaka, eno ekikukwata osobola nakwenyeenya, oba oli awo ne wewulira nga osanyaladde. Ekitundu ekitundu kya muzimu gwe guba gukutte. Ogwo omuzimu gwe wano mujjajjaawo gwe gulina obuyinza obukwata ne bukukwatira wansi osobola nakwenyeenya. Kyokka osobola okufuna omutwe ogukuluma, kituufu nga gwa Kiwanuka, kuba Kiwanuka yali alumya omutwe. Kyokka lw'obone bwe tufuna tufuna ng'okwesisiwala n'oyiwa obutiko, olutiko ku mubiri, ekyo nakyo kitegeeza muzimu. Omuzimu gwe gwesisiwaza omuntu ku mubiri. Era oluusi osobola n'okuwulira omuntu ng'alinga akwogererako kuli ku mubiri oba ku matu oba ku nkoona, ng'oba n'amaloboozi agasobola okujja amatonotono oluusi agasobola okukubeerako. Kitegeeza muzimu. Omuzimu gukola ebintu bingi mu bulamu bw'omuntu, kubanga omuzimu guleeta okwayuuya. Omuzimu gusobola okuleeta okwayuuya ddala ddala ddala, nofuuka ng'endwadde n'oba n'okubirikamu, kuba kitundu kya muzimu. Nojja n'amaziga, ekitundu kya muzimu kisobola okuleeta omuzimu okwayuuya. Era ebiseera ebisinga obungi mu nsonga mu lubaale muno, omuzimu gwe gukulembera ebisinga obungi. Obubonero obusinga obutambulira ku muntu bubeera bwa muzimu, ng'oba okwayuuya, ng'oba okwesiwala omubiri, ng'oba okwekanga. Olabye omuntu ng'olaba nga omuntu ayiseewo awo mu maaso go, oba nga akuyiseemu, akuyise mabega, wekanga ekisiikirize, ebifaanana bwe bityo, ebyo bitundu bya muzimu. Kyokka omuzimu ogwo waliwo ofuuka, gusobola okufuuka ekitundu ekya sizimu, era gusobola najja mu kitundu kya kabaka nga ali mu kitundu kya sizimu, nolaba omuntu nga mukazi, mukazi nga ali mukazi ya black ayitawo bw'ati, naye nga kanzu aba sizimu oba kitundu kya kabaka mbwa sizimu. Kyokka osobola omwekanga mu kanzu ate nga njeru, ogwo muzimu gwa jjajjaawo, si sizimu, naye muzimu gwa jjajjaawo ogw'ekika kyo, ogw'obuyinza bw'ekika kyammwe. So ogwekanga mu buliwo, mu buliwo ng'oli awo olekanga ng'omuntu ayitawo bw'ati nga ali mu kanzu, kisoboka. Oluusi ate osobola okukanga omukazi omusajja ng'ayambadde ekkanzu oba oluusi n'olubugo ng'ekifundikwa kye kitegeeza. Obubonero bwonna bwonna butambula mu buliwo n'omwekanga. Oli muzimu, kyokka n'ono omuzimu yeefundikidde ekifundikwa, naye aba yali ssenkulu mu kika ky'ewammwe, nnannyini nsonga. Omuzimu gu nannyini buyinza, buyinza bw'ekika kyammwe yagira mu kifundikwa. Kyokka omuzimu gwa jjajjaawo gugira mu kkanzu. Obubonero bungi obusobola okutambula, sisobola bumalayo, naye okusinziira ku bino ebindabye wano kyenvudde nziramu obutonotono ebyo. Weewaawo.